even when you get to play, you win it. Manya Gange, the ANGELLA SSEMUKUTU, Nazi Nantebe, which means Uganda Bikers Association. Today, Oulanya, Baba Mumani, Ti Jacob Oulanya, Katio Mugenzi, I was his own work of the Changa to Baba Mash. Jacob Bono, the Mufuzi wa Pichi, Yali Mufuzi wange, Nali President, Gatu Gendo Kuza, celebrating a work of Red Baba Mash. Today, what he took the top family, Gatu Jaguzo Blangwe. I think that's what I'm saying. In spirit, to tambula naye era nga twagala okulaga family nti tujja kusigala wamu nabo mu kaseera kano nga bajjukira tata waabwe, muganda waabwe, mujja ate wano gw'abangi tujja kukolanya okole. Mwenga bayika teka ya bayika amena simulawa. Teka teka yonako tugenda kutambula bweti. Tugenda kusimbula Kampala Friday na kuzomwezi ngabili mwenya. Tuolekele Ekuru. Tuja kusimbula kumacha. Hudewe sawa zo kumacha. Natusubira kutuke Ekuru. Mugudo kwe mbali ya chamisana. Tuntu tuja kwe gatana wa autocross. Okuita mchibuga Ekuru. Nga mwecho tuagada okukola yo activities flows atino mwami omugenzi Jacob zari zakizo nyo mwebyo mujja kubera mu okuyigiriza n'okutendeka ababoda boda abekuru n'okubasomesa ku bichi obulabe obuli mu kuvuga kugira pichi ku kubo tusobola okubanga fena tuvuga bulungi tetuleta bubenje bonna ebyo ebimu ku activities zetujja okukola nga tutuuse Ekuru olwo tujja kubeera lwakutaano olwomukaaga fenna tugenda kwolekera omulo mu maka g'omugenzi wa tatawe gye tugenda okumaliriza emikolo egy'empaka egy'abavuzi b'emmotoka then olwegulo tugubere muko ne Sara okusaba wamu kwa wamu ne family iyo mugenzi ebyo bijja kweyongerayo until Sunday kusaba okusingaka okujja kubeera ku kathedro then olwegulo kujja kudda ku kisiza ffe Ekuru tuolekere e Kampala bwe tutyo bwe tugenda okutambula okuva ku Friday nga 24 okutuuka ku Sunday nga 24.